yonna omuyimbi wenna bosanga omuntu we Masaka kaberwa asanga awuguka mufuka amiriro mwekitiibwa omwebazo Masaka yeyimirizaawo music industry endongo kati abantu abasinga abantu abangi mu ndongo mu Uganda ebitundu ebisinga abantu abangi Masaka ye namba emu addako omulaba mukono naye mukono basosola wojayo nga mukono kati badde okimanyi nti Bebe Cool ye muyimbi asinga amaanyi mukono watuukayo kibogabo Bobby Wine tulaba nti Bobby Wine yayimbira nga tafuna abantu mukono nga ate Bebe Cool afuna abantu emukono Bebe Cool yali akuba ebifo bibiri yakubanga nnyo mukono n'embalala tosobola kwepankira Bebe Cool mu West ne mukono ezo ze turning point ze point ze jasinga abaki nga politics ajani kakati ate band music yesinga obuwaguzi emukono manya Masaka kati star band yono Masaka yesinga population mu ndongo Masaka bwe kubulesinga kakati Juliana Kanyomozi bo mutwale Masaka yeraba yekka abantu tibamuwadde nebo muleta kuserena abantu balwana bo twala lema na makule Masaka ali 50 ali 30 70 Masaka okukiriza nti oyimbo gira kubanga oli muyimbi Misa akisema kula nakeera naayimba bali kulagale Misa akisema kula nakeera naayimba ompulira bulungi Masaka ataina wateka abantu aiduza bwidu Masaka bagala abayimbi baabwe kakati ekyo kinalebye Stasha Mayanja kuleti gyomuwa nti Stasha Mayanja yakunganyiza abayimbi ba Eagles bonna Jofule Ruta ayo yaine Jofule Ruta yo mulwata ku kintu obotoba Jofule Ruta yo kwagala mpuliriza babalabye Jofule Ruta yo kwagala ne mukazi wa Irina Mabiru namatovu ne basituka ne bajja ku mukologo kitegezo ine ekyenjawulo Mayinja yakola utayate yagenda Misa yakola utayate yagenda nti Aruna yakola utayate yakola ki kitegeza kana ka Stasha abagaise siku bagatta Eagles ko yali etambulya bajukira Stasha byakolera bandi baidukira je yabatola chiringa Ronald Mayinja cyane mesa Rutaya bakimanti best friend wa Jofule Rutaya Ronald Mayinja naye Rutaya wa Nupu yafuka wanchuka chandira bisebubi nga Rutaya agenze kusoyo weni ale so mwali moko politics ebyali byetaaga fe babajja abategu ya politics kakati ye Rutaya abala ate Rutaya okwagala ku mutima abako nakugamba mu Uganda wano Jofule Rutaya ye musajja asinga omutima omulungi mu kuyamba olanga botula bote ne bugagobo genda wekweke mu kisenge galuvindi tibugaga galuvindi bigago sibyawula ogambe Rutaya enjala enzita jakutirako emitwalo 5 ba 10 mangu awo oliye kubanga Rutaya bizibu byafunye n'ekimubezeza n'okutuuka wali kuyamba teri muntu ayamba katonda gwatatekako kisa boyamba naye atajjukira tuyamba abantu nga bajja n'ebigendererwa naye omuntu osobola muyamba nga zewalugenda pangisiza ennyumba ne muwa ssente z'okulya ne mufunira n'omulimu n'atandika okuteekako propaganda kakati ndozolaba kati bosinzira ku bintu byokoledde abantu ebirungi bw'obanga oyamba tosuubira abantu kusasula bulungi kuba omusota ogukuluma gukubeerawo kumpi omusota ogukuli mu distance tegusobola kukola ki kakati njagala oyige nti okuyambako tolekumanga okukola ki ate waliwo level gy'otuukako gye baita self actualization Rutaya yatuuka ku self actualization ze neezuula kati nze waliwo obutalo bwesibeeramu ennaku ezo mbeerabeera n'obutalotalo obw'abaana bato kuki ku social media baine banku ngamba go buli kyowude nga bakyogera ku bajjo kituufu sikyali mu bulamu asobola kwedifendinga level nagivaako ayogera omwana asonda nga nti baji bamukute n'omulambo nengamba kituufu nabadde nago kubanga bw'okula oba buddayo n'osoma okufuna kye bayita maturity otandika okulaba ebintu mu ndaba ki wamaliriza omwaka ogusooka first year yaggwa bw'olaba ebintu mu ndaba endala todda mu butalotalo era nso olibwa nete no sense nti onaakuvumye mugamba ayongere mu maaso kakati kyekyo okula kati Rutaya musajja mukulu machu bwana mu bayimbi abalina maturity enkulu Jofule Rutaya Misa akisemakula yena agirina Bobby Wine yalina maturity Bebe Cool ne maturity agenda agifuna ye akuzimba buzimbi kwatirira bwanga liriyo foba liyo lisitulwawo okulowooza okola ekintu nga bw'okibona nga bw'okiraba n'okikola nga bw'okola ki kakati bw'okula nga Jofule Rutaya weegendereza nnyo kyovola nga teyagenda kulonkiza abaki naye ku ya Stasha yakoze eki kakati kitegeeza Stasha Mayanja mukazi wa amaanyi emu muwe credit kinekindi ndoza Stasha yabaye tabaira attached politically na asili ya political omuntu alina demba okubera mu political gunda affiliation iyo si political Stasha Mayanja ayina music omutuufu sibya kali Stasha Mayanja yandibadde weeni ali mu Rutaya yandigenze okusinziira Stasha kye yabakolera
Okay. Kugambe mu history wendo ngo tuwerabiranga Mayinja ne Stretcher Mayanja. Mayinja ye Eagles, Mayanja ye Eagles omukazi. Abantu abatambuza abantu nga bali bokka namba 1 ye Misa Kisemakula, namba 2 Geoffrey Rutaya, Aruna Mubiru. Then mubachala nantume. Mubachala Monini nantume, Irene Namatovu. Irene Namatovu yo mulaba, Irene Namatovu ye mukazi agenala ya abantu kolonji nengwe ddalu. Gako zeronchi. Oyo mchala Rutaya yo mulaba. Abantu bayi. Kakati abantu botuzanyirangako. Stretcher Mayanja, Irene Namatovu, Monini nantume. Monini nantume ekimusungu anti munafuusi. Kyo mulaba ku face sikyali muki. Awarana. Asobola kuwa obutwanga aseka naawe nantu yandibadde mukyala wa president omu mu Africa bwe bafaananye embeera ntebali liyo aseka naawe nga planningira kukola kiki kati gye wamulabye awo nga basonyiwagana si kiwanti yasonye kasitesha wakalabye nga kasanyuse konna kubanga sitesha alinga bipolar alinga bajjonzo nyiza leero ekyane tukola ki nze sisiba busungu kakati nantume ne Stretcher Mayanja si kiwanti beesonyiye ebituufu Stretcher yayinza okuba yasonyiye ebyaddala ng'oli ayinza kuba yabadde akola PR ya lonchi yeddako Babatu babone nga bayizeeko. Beba onenga bazeeko nga yagala lonchi yeko kimani network edemeseza abantu wano ku TikTok nze sibitegera bino ne wetuli simanyi bacha abantu bangamba network mukwate ku screen abali ku TikTok. Kakati conclusive show ya Stretcher Mayanja abadde nnungi okuleka sound okuleka screens okuleka ebikasasiro ne yabakoze eki n'abantu bayide yabaddemu then Stacey yango mwembi enemba yawaira abantu to the expected n'ebima byamuse omuntu yene yawadde Stretcher Mayanja sound yetaga kutuga Stretcher Mayanja wa sound to muwa balance ogo musango jaguoza mu kooti ndiro yatugenda ku mulamu ogudda ko ne batwa ku buddo obwera Stretcher Mayanja yabadde musajja wa amaanyi ompulya bulungi ngamba ibonzala we bivulu ebyabantu wasemba lyotegeka ebivulu nze ntegekedde ebivulu emyaka 10 nange bakyambuza ebibuzo bye ojja kuvumya eggwanga lyo 10 waleke kakati mpulirize nakateeka ebivulu n'omwaka oguwedde nakategeka ekivulu ate bikusala ate binsala bimu nenfuna kakati obuuza that is a low question ku national TV babibuuza eri wansi kubanga omuntu genda mu gogo oteekeyo labe ebivulu bajjo byakoze ebyeyogerera nagaze sikyali mu bulambu akwenyonyerako nti nakola kino nze gogamba ano nze nakomyawo katemba genda obuuze Ebonies mwami Katende gononyesa enkobuga akubira history wa bajjo nonya Maria ki nonya buli muyimbi wa Uganda mugabe bajjo yakuwa bivulu ki kakati katukyalimu eyo level botegese eki eba question ya ba primary presenters mundongo wano okuzikiza nti nze chairman wa National Promoters Cooperative si kyangu cooperative nze mbera wali sente national kataba promoter bonna eno keti abakuba abitexera yagala oveeko bana mayagala kuwa butwa ne ogati chairman omulalu katukole ki bana abana bawansi nga bagamba fe twagala bajjo timuli kulwana ba promoter bato kati promoter omuto omulwanya ofune ki ate mutambo ye bali bona ba member ba promoter bana tugenda kuddamu tugitereze tuddemu tukole obukulembeze obuli authentic kubanga ekisanja kyaffe kyaggwako bagala kuddamu buzi kukola ki era mbafuze bulungi sente zaabwe kwe ziri ku account sibbangako wadde omuno gw'ennusu ekizibu kye nafuna wuliriza naye tokola nnyo bintu byakabampa nate akalulu katuyambe ki